Yegwe yakole linya yegwe abulunji gwebuluma. Abulunji gwebuluma. Ngaka ki? Ovudaluwa. Ovudaluwa. Oye. Chagira chizukuru cyange. Chibulumi nzoveri. Osimbe omusimbe vivi mu kifuba eri obwavu malumuteke ntonoza java ndi mumugulumi ngabe ne sente abasajja abavu mba n'amavivi nodda ku mwana wamuno n'onyiga n'onyiga nze ekyuli ndi wadasike mukitundu dakike mukitundu dakika tano kunaaba naye omwavu sebo n'odda ku mwana wamuno awa bbiri nekewaana njamutamu omuntu Sibye ndiko, nonyo omusajja omugagga ali lwedde. Eddakiika ssatu omuveeko ogende muwoonoonye ssente mu revenue. Yee. Nemudda ku bazzukulu bange nemubagamba ebintu ebitaliimu. Simanyi mpa ku magulu atambuza eki. Ebiyayi ebyaku. Yakuba omwana ku kikomera kyange. Simanyi omuwala ampe ku magulu negeyo oli musiru atambuza eki ayavule bwavuzi. Muviireko ddala oba tewasoma. Tokola. Yes. Tobugampe koni. Awasipeya mwesonyiwe. Webali abasipeya ajja kukulengera. Bano balusiya abakola ku kwani kati webali bazaala. Yes. Naye nga kumpe nkoni bye bino. Tuli mu kujaguza. Bye bino young, able, bodied, educated, eloquent, fluent, confident. Kati ate ng'olojja. Munaye bitabo byalema twali tusomanga ogenda ku ttale simanyi muyina ente. Lindamu, lindiramu ddala. Simanyi ate mmwe abagenda bakolima ate batuzaala omusimanyi tetulinamu simanyi bazadde. Linda. Tetwagala fumbiza mwana ono mulekwa yenna bireke si mu bubi. Lubatu.